Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tukenda kuyigiriza okukola sumbusa z'omuchere ezili spicy. Nga leero kye netaze ejiko nga 3 ezabuto. Netaga gilasi emu y'omuchere, nkozesa z'omuchere basmati. Netaga ebikopo 2 eby'amazzi. Ekitundu kya katungulu kimu ne bikola bya bay leaves bibiri. Mpozi ne cloves zange, neetaze cloves zange buntu 5 ebitonga mu bulaba, osobola okozesa ali powdered oba omulamba. Kakati kyengenda okola ntyemusa buto wange ne mulaba, neteekamu bino byonna byonna ebirungo. Obutungulu sibulinda kujja bulungi, mbulinda ne bufuuka soft. Obumala okufuuka soft, ngenda kuteekamu omuchere gwange. Mpozi nekira kye neerabidde, sorry, neerabidde 1 tablespoon of salt to test. Kama mchele gwange nentabula okumala eddakiika ng'emu. Kino kiyambako omuchere okujja mangu n'obutakwata gatole ganeneganene, saagala gwa gatole. Mwe mwenna abaliwo simeddeko ku masomero g'e Uganda mu primary mu 90s, at least you can recall omuchere, esumbusa z'omuchere, such a delicacy. So teekamu omunnyo gwange, tegulina kuba muka, just testing. Ongera okutabula, teekamu amazzi gange neninda paka ng'omuchere guli soft newe gutajja nnyo, ne making sure mbu nno guli guyidde naye si gujiisa nnyo, kwegamba ngufumbira okumala eddakiika nga 6 ku medium heat. So mikwano, amazzi gange by the way gaba gabuguma nga bugumyako negeesera kiyamba mangu omuchere okujja amangu n'okujja obulungi. So wamala mbikako neninda paka wegujja nga wentegeka empapula zange. Gweyagala okulaba empapula za sumbusa tuzikoze tutya, osobola okugenda mu video zaffe enkadde. Kati mikwano, muchere gwaffe gutyo gulabise ng'era guyidde bulungi. Kyengenda okukola, ngenda gulinda gwole ndyoke nguteeke mu mpapula zaffe ze tugenda okusibamu sumbusa ndyoke nsiike. Kakati anti nze kamera maani ate nze afumba. Kakati nteekamu muchere gwange musumbusa zaffe nga sinnatandika kusiika. Kakati mikwano, sumbusa zaffe ziwedde okusiba era ng'ekiddako kuzisiika mu buto nga mumulaba namukyamusizza dda. Kyenkola ntandika okusiika paka zifuuka golden brown.